mbadde manyi nti oba oyiseeko ekkololo olabe ku biriyo olwo nno manyi batuga nti ndabye bayisa abakulu okuvaako ne mawanga amalala muje mulabe ku demokrasiya bwatojjera demokrasiya ow'ekkololo ekyamazima yeewuunyisa akalulunzi ate kensinza okuteekako ennyo amaaso kaabano ba Entrepreneurs League ke bayongezaayo kabaddemu abasajja akalulu ako kabaddemu abasajja abagagga ekyamazima nga sente baziina bulidde mu sente eryawe tukomoka butokomosi ate nno kakati omanyi nti okumanya akalulu kano keewuunyisizza omu ku beesimbyewo yagenza okutuuka wali ekkololo alina ensonga ze yatunuulidde ekisooka abalonzi abo abalonda omutendera ogwo ogw'ebyensuubulagana entrepreneurship na biki ebyo abalonzi balinga 800 naye yasanzeewo abalonzi abasukka mu 3,000 kubalina okulonda jjukira bw'oba oyagala okulondebwa mu electoral college eyo otambula eggwanga ng'ogenda osisinkana abantu abalonzi abo gye bali mu ntambula ye ku balonzi abo nga 800 abalonzi abawerera ddala 15,000 teyabalabako nga waliwo omu ku bakandidate nga ye yabatwala dda ne balinnya zibbaasi ne beetambulira bali Kenya, Tanzania, Rwanda bali mu kulya bintu bakyakala balinze essaawa eri bamaze enaku nga 15 beekyakalira nti era njagala abatuuliza mutageere nti abalonzi abo ate olunaku lwe baakomyewo baba batuusiriza mu mawoteeri aga Uganda malungi ne babateeka omwo ne babajjako kaadi zino omanyi tebalina kaadi zaabwe zino oba baaji zowandiise baaji ze bassa mu kifuba ezikukkiriza okugenda we balondera ekyamazima eriko mannya naye teriiko kifaananyi kyo ekyokubiri eriko oba buyitaani buno barcode eriko ka barcode ng'omuntu bw'akateeka mu kyuma kasobola okugyayo ebikwatako abatuuliriza bwe muba mumanyi okufuna wifi ng'olina essimu waliwo amahoteri g'ogendamu nga oteeka buteesi ku barcode bwoti n'otegera menu yaabwe nga tebagikuleetedde kakati barcode eyo eteekwa okuba n'ekyuma ekigisoma naye wali nakyo tekiriiwo ne barcode yennyini nayo tekola kafaananyi bufaananyi era buli ya muntu efaanagana n'ey'omulala bwanasa kakati ono ye kye yakoze bali yabakomezaawo bavudde mu mikyakalo n'abagamba mubeeraawo n'abakuŋŋaanyako kaadi zaabwe kati n'aleeta abapya nga ogubaleese kugenda kumukubira kaki bo bano basigala balya biceppere kati bano bakampeyini abalala bagenza okutunula nga bagamba abantu bano bonna ekyamazima bandibadde 800 naye bali 13,000 ekyo nno kyandibadde kale naye bonna tetubalabanga nako kitegeeza si be balonzi balibe betubadde tusisinkana abalonzi bali mu biceppere bali mu kubalonda bano bali mu kulonda mu kifo kyabwe kola massonary voting n'olwekyo kikoze bulungi nti ekibiina kisazizaamu akalulu nekikongezaayo ekyamazima bakongezaayo yes naye tekitegeerekese bulungi mu kukongezaayo bagenda kukola batya bagenda kuddamu accreditation mpya eya ekyo ekifo kyokka ekyokubiri ddala obuzibu obwo bubadde ku ekyo kifo kyokka mwe muli abalonzi abali inflated kubanga waliwo ekifo nga bino ebyabaseeka ebirala ebirina abalonzi bewezeza ddala 2,000 kakati ebyo bambi ekigenda mu maaso kigenda kuba kirala n'olwekyo kamaliro kakutya tunatuukira ku Lwokuna nabagamba nti when the mother cow is eating bajjajja batugamba the younger ones are also watching to observe the movement of the jaws kakati ente bwebeegaaya akayana kaba kali mu kugyetegereza kalabe engeri gyetambuza emba zaayo era nako bwe kavaawo bwe katyo bekatandika okukola ki bekatandika okugaaya obuzibu obugenda mu maaso mu kibiina ekyenkiza ekikulembera eggwanga bugenda kulaga
nti ekibiina ekyo kigenda kufuna ebivudde mu kulonda nga biri fraudulent. Kyekisooka. Naye omulamu oguli wakati w'ekyo nti tekijja kuba kibiina eky'abantu be baagala. Kubanga gwe Arafat bw'ogenda n'okuba akalulu kikunyumira nnyo bw'obanga akalulu k'okuba ebivuddemu ddala byebyo. Nze nakirabira wano nga tulonda LCs era ne ngamba abantu tulina obuzibu bwe tulaba. Banga aba LC babagamba nti mugende mukole register. Kati abagezi bo kye bakola bakwata obutabo bwabwe. N'agenda ku kyalo ekimulinaanye ewali bakinywi. N'awandika register y'abavubuka be wandiise eggaali. Register eyo ng'ekigendererwa kye be balonzi bali mulonda ku bwerosi. Kakati omusajja ku lunaku lw'okulonda n'avuga looleze ez'abalonzi n'azireeta ku kyalo kyammwe naye nga zivudde ku kyalo kirala. Ne zimuwa akalulu n'akawangula loole ne ziddayo. Jjukira omuntu gwe balonze ku kyalo eky'amazima abamulonze si ba ku kyalo. Ekifo kya chairman wero si kifo kya muntu wankalakkalira. Eriyo bammemba ba parliament nga bwe yesimbawo ku bwero si wabeera tayinza kuwangula. Kubanga chairman wero si oteekeddwa okuba n'empisa nga tebakukwatirangako na muka musajja. Tewekakatikangako ku mukyala atakkiriza. Toyina nsobi, toli mubbi. Oli kirini. Ebyo ebintu ebimu eriyo omubaka nga tasobola kituukiriza. Olwekyo abantu batono nnyo asobola okubeera chairman w'erosi. Naye kino ekikungo ky'aba chairman kye tuyina. Baalondebwa Bacuba. Baamala okulondebwa era tewali kyalo kyakola kabaga nti chairman akoze akabaga yawangudde kubanga ate onaakolera bano abatakuwadde. Waliwo oli gwe boogera ku TikTok ennaku zino Mujomba. Mujomba Mujomba. Bayinza oba balonda mu ngeri ya Mujomba oyo nga yamanyi ebyabwe. Ono yaleeta bamiruka mulala bamulondere wano. N'olwekyo tugenda tufuna obukulembeze nga ekyamazima buli mu mateeka legal naye nga tebuli legitimate, tebwagalibwa bantu. Balondeddwa ng'enkola bw'erina okuba naye nga babalonze si batuufu. Eri article egamba nti all power belongs to the people nga teteekeddwa mu nkola. Abantu balina otegeera article eyo semateeka nyingi nze nsomye semateeka z'ensi yonna. Eya China yali esigaddeyo nga teri mu luzungu naye nayo baagitaputa wano 2022 mu COVID baagitaputa mu Lungereza nayo nengisoma. Naye semateeka ezisinga ebitundu 80 ku buli 100 zirina akawaayiro ako buyinza buli mu bantu. Naye akawaayiro tekategeeza nti buli ddakiika kateekebwa mu nkola. Oyina kutunuulira by'olabako okumanya oba ddala kali mu nkola. Constitution ya Mozambique nga tebanagikyusa yatandikanga ne Mozambicans era ng'esembyayo Mozambicans ng'oyinza okulowooza ati ekigenda mu maaso banna Mozambique mata semateeka owa Congo DRC nga tenafuuka Congo nga Zaire eya Mobutu oyo ye yakolanga n'ekibiina nga bakiyita National Patent kyo ky'abantu. Era ng'ayogera ku nsonga z'abantu n'akaaba n'amaziga President Mobutu. Naye n'agamba obuyinza buli mu bantu. Naye ekyewuunyisa baamuggyako ku bukulembeze abantu ne beeyiwa ku street ne basanyuka. Constitution ye Liberia 1978 nayo yali all power belongs to the people. Naye teira bagenda omuggyako. Abaana bajenizi n'abantu abalala beeyiwa ku street ne bajaganya. Waliwo naawo Yahya Jammeh yajaawo nga bagamba ensi mwagala okamala obukamazi omwana n'amuligita akalulu. Abo benjogerako buli omu yali awanguddeko obululu above 97% mu kulonda. Mukutu bagenda omugoba ng'ayina waliwo oyo gundi Saddam Hussein yali naye akawangulira ku 90 and above. Njagala okulaga ate yo semateeka owa Libya eya Gaddafi. Ate ye yali yavaako era ye Gaddafi yali akamala emyaka 42 ku bukulembeze naye nga yagamba nti yafugira emyaka 2 gyokka. Nti ye olwafuga emyaka 2 nga yakawamba n'alangirira kye bayita Libyan Arab Jamahiriya nti obuyinza n'abukwasa abaki abantu. Nti era abantu nga bebekulembera bino betugamba parliament tukiikirire nga ye bantu mbu bebekiikirira bo bennyini n'abakolera buli kimu era kyandibadde kyewuunyisa okubanga baamutta ng'eriyo n'abajaganya kuviira ddala Benghazi okwambuka nga waliwo abasanyuka. So n'olwekyo
Power belongs to the people. The word people should consistently be described. Kati wano mu Uganda, people chakyuseemu. Oli bwagamba nti all power belongs to the people. Kubanga power yaabwe bagikozesa mu kaseera ka kulonda. Akaseera singa okizuula nti tewabadde na buyinza busalawo addako, kitegeeza tolina lunaku lw'olina power. Teruliyo. Kubanga mu kulonda okwa NRM okwa Kaggwa, ku babaka 528 tubadde ne petitions 420 n'okusoba. Kitegeeza ebitundu 9 ku buli 100 tebakkaanyiza nti ekyakoleddwa kyekyo kyabadde mu buyinza bw'abantu. Eddoboozi ly'abantu teryateekeddwa mu nkola, teryawuliddwa, ate tebazisazizaamu. So n'olwekyo kitegeeza tugenda kufuna abantu abeewuunyisa nga ddala akugamba nti yawangudde naye nga balowooza nti be bamulonze, ekyamazima si be bamulonze. Nze abantu ntero bagamba kakati kino ekibiina ekikulembera kyekiraga omusingi gw'enkyukakyuka mu Uganda eddako, gwe mumuli. Kubanga kyajja na mundu nekigamba kireese emirembe, nekigamba kizizaawo okulonda. Kakati okulonda bwe kuba kwennyini nga kuvuddewo, ne wazzibwawo ekintu ekikulemberwa abantu abatalina na mirimu mu gavumenti. Kubanga abantu ababadde basalawo ebintu bino ng'ekyamazima bw'onoonyereza nti ekifo kyakiikirira mu gavumenti talina. Babayita ba eminence grease. Talina ntebe naye ng'alina obuyinza buyitirivu, akyusa RDC n'agoba diso n'akola naye n'ogamba naye ono ki? Bwe babanga be bazzeewo mu kifo ky'obuyinza bw'abantu, kitegeeza ate tuzzeeyo mu bye balwanirira nga batutegerera butegereza. Twetaaga okusaba. Ne banga nsiri manyi jjo zabadde nsomesa abantu banga baddipi ne bagamba mmwe ekyamazima tulina obutakkaanya mu bintu bingi, naye mwegendereze temubukwatira mu public, temutwalana ku mizindaalo. Kubanga buno obutakkaanya ffe tuli basajja, ensiri bwe kugwa ku mukono ogikuba, naye ensiri bwe beekugudde ku nsigo toyinza kugipapira nga bw'okubye ya ku mukono. Eyo ogitwala mpola mpola, awakiri ekule ogireka. So n'olwekyo bino bye mulaba kati ebiri wakati mu NRM yennyini ekulembera Uganda ng'abagirimu bwe bafuga n'amagye, ate bw'oba obigonjoola togenda kugikuba nga nsiri ya ku mukono, eno ensiri eri ku nsigo ey'Abannayuganda. Kubanga eri ku nsigo honorable, kintuusizza ku mukyala Kadaaga ne mukyala Amongi, naye aleka naye mu NRM afuuse ensiri. Kakati no kankubuulire obuzibu bunene. Tunulira abakyala abo ababiri, bonna buli muntu alina regioni ye. Yagamba nti nze kakati mukyala Kadaaga ekyamazima bw'okebera likodi ye akoledde eggwanga. Abasoga abo nze nzijukira President Museveni mu bimu ku bye yali tayagalira mukyala Kadaaga oyo ng'akyali speaker. Yagamba ng'ekibi ky'oyo antawaanya bwe mba njagala biru ziyite. Ajja ne fayiro y'abasoga 100 abaagala emirimu. Mr. President, bano abantu bange bampeera emirimu. Kakati kitegeeza nti abasoga abo tebamwagaza accident. Naye yabakolera. Iwaabwe yabayirawo omubiri. Era bw'okebera mu mirimu gyonna bonna balina. Era bamuyita maama era ebituufu. Nadde wano n'omusoga jjo naga nti busoga watozannya tokonanga kulinnya ne weeyita maama lirye yekka. Kakati n'olwekyo oyo eyo contribution nene mu kitundu kye. Kakati ate kakati otunuulire mukyala Anita Among. Kati ate ono byakola ate Speaker Kadaaga yali tasobola bikola. Ono yasirisiza eno NUP abantu abamu temugimanyi. Bwe yajjira mu parliament buli muntu yasuubira nti bagenda kulinnya ku mmeeza. Kuba mubamu ku baalondebwa baalinnyako ne ku mmeeza mu bitongole bye baali bakulemberamu. Basebwanya n'abaani bajjukirawo 2018 era baali balina okuba nga bayingidde mu parliament kujja kuzoganya. Omukyalo Anita Among yabasirisa omuntu ogwo era tewaliwo era babadde bateesa buteesa kati kye muba mukola ku kino okulaga nti tuli banyiivu ekyemmwanyi nti tufulume tutule ku lubalaza tetuvaawo. Naye nga bafulumye kuleka bali bayise bwano we baddirayo nga bali bayisizza gwe leero sanze yadde emisango mu kkooti egiwaabira amateeka g'ettaka g'emmwanyi nti liba pesa linyigibwa ono omukyala yabikoze because for her she's a mobilizer.
ogwo mulimu yagukola nga tannayingira NRM yagukola ku babaka b'e Kasese wali essasi erya Erweru ne bakwata n'omusinga ne bamuggalira naye ono omukyala yafufuggaza omulimu ogwo ng'akyalina independent n'atwala ababaka abo n'abatwala ewa president yakola omulimu ogwo okumala ebbanga ye ono Honorable Anita Among mafia wa president Sajjon omulimu gwakola kati be bajenizi abaseeka abagala okujja so kakati waliwo abaddewo there was an ideological shift era question president Museveni gyagenda okuddamu should we reward comrades or should we promote transition kyagenda okuddaako kyekigenda okusalawo ku Right Honorable Kadaga ne Right Honorable Anita Among ani agenda okulondebwa so gwe tebakuyingiza mu debate ng'ogamba nti ono kino n'ono kino president wa Uganda ogenda kugubisa mizani kubanga bwe yabadde ayogera nalabye nga ba historical Mukyala Kadaga yabakiikiridde otwerabidde balina eriisa erivunaana president Museveni nti ndabo otumalawo naye gwe gwogenda ddi ennaku z'omwezi nga tozituwa bwe kiba kyakulwawo lwaki gwe okyaliwo so kakati ono Mukyala Kadaga yakiikirira abalina endowooza ba historical yes kati ono Anita Among yakiikirira abajja bo tebaagala kumanya kyakutwala mu nsiko kuba tebaaliwo tebamanyi bulungi n'ebirwero babanja ki bo bamanyi nti going forward eggwanga lyo lyetaaga ki kuba kakati nze bw'ŋŋamba eby'eruweero nze saabimanya kyala nabimanya kati nze ngenza okutegeera nga gwofuga kakati n'ekyewalwanirira abaafuga obubi saabamanya kakati ono Amongo baakola ki baalimu baakiikirira Honorable Kadaga omanyi kankubulire eno puzzle yebayita ebeeranga crossword puzzle it is a complete enigma mu Lungereza kati kunizo tekigenda kutegereka president wa Uganda omanyi buli mukulembeze wabawo obuseera obubeera obuzibu mu kusalawo agenda kubanga wano wenyine era ayolesa obukugu bwe kuba ensonga bbiri zonna zirina omugaso ogwenkanankana aba transition bagamba nti mulitujukiza bye mwalwanirira mulitujukiza bye muluddeko mbadde ngamba nti okulwako kitegeeza obadde oyina kubanga wavaako dda tulibeera ku ekyo Anita Among bw'agamba ogwo okubeera nga oluddeko kitegeeza ebintu nga bisatu ekisooka nti olina okuba nga kaggwako dda oluddewo okuvaako kakati ekyokubiri nti kitegeeza tokyasobola oluddewo ekyokusatu kitegeeza nti gwe debate yo bano abaliwo kati abangi tibagitegeera olwaleero nakugamba wano nti singa president Museveni agenda ku TV n'agamba nti nkoze nagenda okujja wano nga Salama Road waliwo lusuku nga tewaliwo kibuga Makindi awo wonna kyali Kisaka nga batiramu n'abantu kibira omulonzi w'olwaleero Jenizi yebe tabimanyi yagenzo zaalibwa nga waliwo oluguudo era waliwo ekibuga era wakulidde wasomedde era akuze byebiriwo era yagamba ono mutaka ali kuki era kyobola abamuyita Kazende ono eyasiimuuse ali kuki byayogera nti achievement za NRM bo bano babisanzeewo tebabiraba nga achievement oyo Amongo byakiikirira Alright Honorable Kadaga yakulaga gye tuvudde tumanyiyo wetuli tukola ki tumanyiwo wetulaga fe abasinga okulengerawo mwe mukyali bato omwana omutaavu abeera mumpi nti nze omukulu ne bwemba ye ne bw'aba ayimiridde nze wendaba nga ntudde ye talengerawo so olaba nti this is an ideological debate egenda okutulaga ki ekiddako mu ggwanga kati omukulembeze alina okulonda nti asalewo bano abakipindalo should I reward should I promote simple gwe bino ogenda bigabanga birabo oba ogenda kutwala maaso ggwanga so byebiriwo naye ndabanga Mukyala Kadaga alinga ene we abaguliza ne ku banne
tibadde batusenza luti abadde tayogera yekka nawulidde ajayo ebyabiri abiri mugumu kandi we kibe kibanga ne history agamba niwe twatula mu kasaka twagamba nti jina kuba myaka 10 gyomaze mu kibiina gosinzira kuki bajenizibo bagamba nti kyemugamba mwali mwerwanirira bo babuuza ebintu biri bye mwayogera ne mulwana bwe kibanga mwabatwala mwe mulemeddeko muli mu kugamba naffe tudde mu buto kakati Kadaga yagamba nti sebo ffe twakuwerekera nitukutuusa kakati sebo ffe olumala okutuusa ffe tutandike kufukirira bufukirizi mazzi ng'onaaba mu ngalo nga bw'olya naffe tulabe mu nti ffe bwe twamala okuyigga ku dining tetuyingira otuleka wabweru n'engatto kakati ye debate akono katu era nze saagala muntu abeere simplistic mu kukola debate eno debate gye nkoze kulagirawo gwe Arafat n'embidde olina kuwagiraani right olabo Kadaga n'abamwenkana nabo bawagiraani simple ani gosinga okwetaaga kati singa nabadde mu NRM nze nandibadde nsiima nnyo mukyala Kadaga ng'era mwagala nnyo nempagiramu because kati yeye ayogera kati ebiriwo going forward oli annyonnyola ebituufu ebyaliwo kati ate ffe tetwaliwo that is where the problem lies. It is an ideological debate akoli katambi mala kuteeka mu CD twali ako going forward what you do so bwe yagala debate entuufu kwekyo ekintu eyo debate eyo eri kwaba abantu ababiri era ako ke kalulu kokka akagenda okutaputa NRM waweeraga na waweeri but ate kinneewuunyisa ku bifo ebirala deputy east ndabira mukulu wali ntisinaba olutalo west kanati akaluke kala ideology kile kyabakyala kino kiri ideological kuba bonna alolaga nze nakireetawo n'ekifo kyange nze nakikuleetinga ni lwaki kikyo era nze omulamwa gwe njagala bonna ate batuuke ekiseera bave ku byawuma n'MP kubanga nabyo byajja for emancipation of women kati bano ate bo batuuse kussa eri omukyala ng'asinga n'abasajja amaanyi kati odda ku kyabasajja n'oleka abakyala abanafu bajje ku district bavuganye ne bakyala bannaabwe abo abakyala ababiri tewakyali mukyala ayinza bawangula bali ku stage ewangula basajja honorable nga tugenda okumba mu dakiika emu omukulu ennyumba akyagisobola ng'etabuse ennyumba nga tugambe nti nga bonazaala abavubuka ne baweera bangi bananga bangi bonna bakuze baagala okwogera ndabanga bwenkiraba kati omanyi bagamba nti okulwa mu kifo ebbanga eddene nga wootudde kikuleetera okulwala ensekere too long a stay in one place attracts lice okulwa mu kifo nga bw'obeera gwolowooza nti embwa ze zigenda zinoonya ensekere yiwamma kubeera mu kifo kimu kyekireeta ensekere n'enkukunyi kati president wa Uganda kino kiraga nti yenyini aluddewo mu kifo ekyo kati abantu abandi badde bagenda n'eri waggulu bali sitaaka kati balina kulemera ku bino ebyawansiiwe bonna ne kano kakulubaha manyera kaleeta nga tumaze okumulamu naye nakankaleete wano wagamba nti Wakasanka abeerawo ng'afuirya ezirwana kakati kyandibadde kikulu nnyo opposition okuba nti batunuulira embeera eyo tetulina capacity kati nze saagala nze kweri tewejubisa kwaba abantu ababiri opposition terina capacity kuyitako omu ojjawo nga tubayise tukulembera kubanga enkola yaffe gye tukolamu teraga nti tulina omulamwa ogusobola okuleeta abo batukulembere kuba gye tulaga tetulabayo njagala okutegeeza ffe tuli mu binyumu era omusajja omu yagambye n'agamba nti you see politicians are now taken for a joke and we are taking comedians more seriously saga mbusazi kati bali ba comedian kati abantu be balabanga abali serious ate ffe bannabyabufuzi batulabanga abasaaga ba diplomat ba elite ffe twogera ebintu nga tebiina bulungi waje biguka tebina direction ujavayo ne statement ye nagamba n'agikubawo n'agamba ku luno tumulina naye kati tumulina must be a process process eyo omulina otya kubanga ennonda gye balondamu kati mu kalulu ka NRM bwe kimanyi nti
President Museveni yewakanye n'agamba nti kino kimugamba nti nze nina obuyinza kati okugamba omu aveemu omulala ayitemu ekyamazima mumpaayiri nze buyinza obwo sibulina kubanja kuleeta ebizibu ekyokubiri sirina nze sirina buyinza bugamba muntu akole ki aveemu ekyokubiri sinze naleese omuntu yenna okwesimbawo njagala kakati gwe muganda wange Arafat ombuulire nti mu process eronda mu NRM eyawukanirawa ku process mwe tugenda okulondera mu general election enabo katujje tutandikira nyini kubanga ndaba kirabikanga yonna process okuva mu eri gye tubaddemu bwe tulemu kati neno adumireno neri bebamu atasigale kukwakulako kiki yabasigadde bali abaleke batomere kyayagala kye kijja okuba era bw'alondako ekyo bambi tuwonye naye bw'anaasalawo okukola candidates list nti eno yeeba eyitamu era eyitamu kati ne mugenda mu election petitions era n'alagira abalamuzi era wabeewo ebiyitamu era ne biyitamu katujjawo ku luno decision eyaliwo saagala by election era by election eyajja yokka zajjanga lwa Katonda nga yazeereetedde ng'ababaddemu abasebusi byali nakyo naye nga yazigaana tewaliwo petition neegi mu Buganda gye bakkiriza nabye ne kano akainali mu korona bangi nnyo abayiseewo okwogera ebigambo ebitaliimu bumanyi naye olw'okubanga mumanyifu abantu baffe ne batwala ebyo byayogedde nga yalowooza ekyokumanyika kwe kimuleetera okuba nti byayogera bituufu ate nga n'abantu baffe tobanenya edda batugamba radio yabanga emu ti radio Uganda nezituuka FM stations nezitandika nga wetuli newabeerawo zi CBS newabeerawo n'endala kati ng'omuntu agambirawo n'agamba nti ebyo ebintu si bituufu era ne radio yatugambye kitegeeza omuntu yagendanga okugenda ku radio nga mumanyi kati n'afuuka omumanyifu naye nga n'obumanyi muki mumanyi kati radio zino ne TV zaatuuka ekiseera bwe waggukawo gye bayita social media twatuuka ekiseera kati twafuna abamanyifu ng'omuntu agamba bayita ani abo TikToker ani influencer YouTuber Facebook ebintu byawuka oyo ekyamazima simumanyi naye nga mumanyifu kati n'akozesa obumanyifu okwogera ebintu ng'olusi tabikola ki tabimanyi kuba kati ate n'obumanyifu bwagenda butuuka ekiseera abantu tebakyabutwala nga kikulu edda twalowoozanga nti omuntu omumanyi ngamba omumanyi twalowoozanga nti omuntu omumanyi osoma n'ofuna diguli esooka n'ofuna eyokubiri oba n'ofuna kakati ate n'abaana abato abapya wano babatikkira so n'olwekyo oba topu ogenda okola era kati tekakyalaba kifaananyi kya taata ng'alina diguli ne katya nnyo kubanga nako kennyini kakola ki kayina eyaako so n'olwekyo abatuwuliriza bwe muba nga mutugoberedde mwebale waliwo neyambuziza nalabye omanyi ngenda naye mbiyiga wano yambuziza naye gwe naye mukasambidde ali wa kibiina ki ekyamazima nze vice president wa DP naye bwe mba nze njogera nakisalawo mu nganze kubanga tosobola kugoberera bantu tosobola kwagala bantu tosobola kwagalibwa bonna era tokkiriza abantu bw'oyagala okola ebyo baagala byokka bw'osirika nga bagamba nti yeewulira bw'ovaayo n'oyogera nga bagamba alina olukaalikaali so n'olwekyo gw'olina kukola kituufu kubanga bo abantu ebbanga lyabwe lyonna baagala kukukendeezaawo kukutuusaawo we bakusobolera so n'olwekyo nze bwe mba njogera mazima olumu galuma nze olumu ne galuma gwempakanya olumu ne galuma gwempagira olumu ne galuma awagira nze ate nange nga bwe natandise nga nkugamba lwawulo lwengogera nga nange gankola ki gakuluma naye olw'okuba ge mazima kyetuteekeddwa okukola olwekyo kyetutambula nakyo tukyayiza okubako kyetubeesiga ndabanga nemunga nebakulembeza bamatense nobayisaamu eggaali kakati waliwo kyebayita international human rights infrastructure abatuwuliriza n'abatulaba nga bw'olaba nti ensi erina enguudo ezigenda ku mafakitole erina banka zaayo
ezitereke sente z'abantu no bawula eina amasomero eina biki kakati ne dembe ly'obuntu lirina kye bayita international human rights infrastructure waberawo ebintu bingi ebikuuma emirembe edda mu mwaka ogw'ekyenda abasajja bakola ekitta bantu e Rwanda against the Tutsi naye mu nsi yonna nga temuliimu kooti esobola kuwozesa abantu abo ngeri ku mutendera gwa nsi yonna awo ne batuuka okukirowooza ne bateekawo ne International Criminal Tribunal for Rwanda koti yetengeredde ku nsonga eyo yokka ne bagiteeka e Tanzania netandika okuwozesa naye ne beyawozesanga abamu nga badduse bali on the run bakabuga abaani abamu bazze bakwatibwa yasala emisango mitonotono naye yo Rwanda ne yekolerayo obukooti obutono obayita gacaca courts gacaca era bwe bwasinga almost 90% emisango bwe bwagiwozesa naye kikyengezaako okulaga nti ensi nejjanga etambula ensi yonna njogera ku nsi yonna abatuliza si Uganda kano kaba katono ensi yonna netandika okumanya nti wateekeddwa okubeerawo human rights oba court international instrument eteekawo court ey'ensi yonna ng'ewozesa abantu abamenye emisango oba bamenya amateeka ag'ensi yonna n'olwekyo mu mwaka 2022 okukoma 2023 ensi ne ziteekawo under the auspices of the UN gye bayita Rome Statute Rome Statute eyo abantu bafa batuwuliriza eyo yeyateekawo International Criminal Court wesabakali ntalo kati eyo ye court eyateeka ku mwaka oguwedde issuing arrest warrant ku Benjamin Netanyahu Prime Minister wa Israel ne defense we bayita Gallant babateekaku court eyo abampuliriza yewozesa bateira yaliko president wa Liberia ne bamujjako bajenizi ne bekalakasa ne bagwa ku nguudo kakati awere nemba bawozeseza abalala abo bangi okuva Congo n'okuva luddawa njagala okukutegeeza kooti eyo erina emitendera naye ina gwe bayita prosecutor fe wano gwe twandiise nga DPP omuwaabi owaayo kooti eyo omuwaabi waayo alina okugoberera emitendera ng'esatu mu mateeka articles sigirina wano Rome Statute naye ndoza abagirina eyo mujja kusoma article 14 15 ne 16 zezo article mwosobola okulwabira article esooka yeegamba nti ensi eyateeka omukono ku ndagaano eyo mu Lungereza gye bayita state party to that agreement yo esobola okuwaaba lwaki ewaaba kubanga tuyina principle ey'ensi yonna egamba nti ensi erina okuteeka ekitiibwa mu ndagaano zeetaddeko omuki omukono kiri kye watunyonyolako ne Tanzania Pacta sunt servanda ye principle Pacta sunt servanda ti ensi bw'eteeka omukono ku ndagaano eno giteekamu ekitiibwa abambuliriza y'ensonga lwaki nze nawabira Uganda nendyoka ngisinga ne ngenda mu parliament ya East Africa eyo yemu ku principles etwagoberera Pacta sunt servanda bw'oba okebera ssemateeka wa Uganda omukyuse abamu musoma ssemateeka naye nga zaakaddiwa kati bw'osoma ssemateeka awo nga talina gye bayita article 8 capital A manya oyo mukadde gwe gw'olina bajje bamukwatako bajje bagikwatako olumutwe kalakasa so n'olwekyo article empya egamba article 8 capital A egamba nti national objectives and directive principles of state policy are part of the constitution biri ebisookera ddala by'ojjosome biri mu ssemateeka luli tegaali mateeka naye kakati bagambye gali part era objective number 28 nga yeekugamba respect Uganda shall be governed in terms of respect for treaty obligations yeri Pacta olwo bagitegeerera ne mu ssemateeka wa Uganda kakati kitegeeza nti amateeka g'ensi yonna Uganda kwetadde omukono a self executing in Uganda so osobola n'okuwaaba mu Uganda mu kooti za Uganda
naye ng'owaabidde mu tteeka lya nsi yonna Uganda kwetadde omuki omukono singa eba etyobodde abatuuliza ebyo kakati byaffe balooya nnyo ab'ekikugu so article esooka yeeyo nti Uganda esobola okuwaaba kubanga erina omukono ku Rome Statute kyovala yawaabira Konyi Vincent Oti n'abalala 5 Uganda yennyini ye yawaaba kati eyo article esooka article eyokubiri mbagambye nti 14 15 ne 16 buli emu mugiteeke weegwa article eyokubiri yeegamba nti prosecutor ye yennyini asobola okutandika okunoonyereza ku nsi gyafunyeemu okuwulira nti etoobola eddembe lyaki ly'obuntu omuwaabi wa kkooti eyo y'omuwaabi asobola okutandika okunoonyereza era ekyo akitandika suwo moto ye kululwe asobola okutandika okunoonyereza era n'owulira nti kakati nti mukasambidde Chief of Defence Forces owe Uganda ndi asa abantu 4 ezennya zigwira ddala mu kawaayiro akaro mu statute of the International Criminal Court nti tutandika okumunoonyerezaako okulaba oba kooti eye muyita kisoboka nga bino ebyali ku Odinga ne Uhuru so kakati ekyo nakyo kisoboka enkola eyokusatu yo ate tesinziira omwo mu Rome Statute mukka yo esinziira mu gye bayita chapter 7 eya charter of the United Nations kakati eri ensi ezekutta awamu yo eyo charter nayo eyina byeteekayo ebigamba nti singa ozuulibwa okubanga wadde ensi yo terina omanye ensi ezimu zigenda nezewakana nezigamba nti fe tugivuddemu eyo ICC tukoze eki tugivuddemu nga Israel bwegamba nti tegiriimu nga oba kitegeera ngoli wa Philippine Philippine Katumu yali egambye tegiriimu biki no problem gojja kuba togiriimu naye tuyina principle gye bayita jus cogens kati eyo yo principle egamba nti waliwo ze bayita peremptory standards of human rights respect nti waliwo enkola ng'eyo bagamba nti kogibuuka no obeera omenya etteeka oba osaza akagwa tokkirizibwa kutta bantu 8 tokkirizibwa kola ethnic cleansing tokkirizibwa kakati ebyo ne bw'obanga gwe totaddeeko mukono wakati mu kumenya amateeka ago UN Security Council yesobola okutandika okunoonyereza era neekuwaayo International Criminal Court neekuyita so n'olwekyo abatuwuliriza Israeli si nsonga Prime Minister bamuyita mwaka guwedde si nsonga ne Defense Minister ye bamuyita mwaka guwedde Mwami Gallant si nsonga okubeera nga nakati tebannamuwaayo kubanga kati okuwaayo ate okwo kusinziira ku nsi mwaba agenze kitiibwa kikyeteeka mu kooti eyo wajjukira Bashiru yagendako South Africa ne bagaana omukwata ffe twali tuddukidde mu kooti wano nga twagala kuwabira South Africa tafuluma nga tekoze eki nga temukutte ffe nga bannamateeka aba human rights abakkiriza mu ddembe ly'obuntu omusajja bw'aba alina kibakuntumye mumutwaleyo muyambeko kooti eri si basement eri kooti agenda kuwoza bwasinga aveeyo mumuweeyo so naye Ramaphosa n'agaana okola ki okumuwaayo so n'olwekyo Mwami Netanyahu bajja muwaayo fe mu mateeka agabumenyi bw'amateeka buno bayita criminal law principle endala egamba nti cause of action arises on a date it is discovered nti olunaku lwe bazuula nti wazza omusango olwo lwennyini lwe gutandika okutojjera gwe ne bw'oba wakwata omwana mu 1907 kati ssaawa eno we bakusanga ng'olina emyaka 8 naye nga we bazuulidde nti wakwata akaana ogutandikira awo wennyini we gutandikira oguwozanga ogwaleero so n'olwekyo muganda gwe yaga nteguvunda timweraliikira kate abaganda bagezi nnyo teguvunda cause of action arises on a date it is discovered kati ekyo ne bw'oba okola otya Mwami Netanyahu ne bw'alikola atya mwalikwata ekisubi waliviirako bw'ati n'agenda gwa mu nsi eteeka ekitiibwa mujja genda okuwulira bamusazeeko kyokka takyalina mukulu bamutwala ajja kutandika kuyombera eyo bamusaleko n'enviiri ng'agenze kuwoza tekyaliyo mukulembeze mu nsi yonna agenda kwewala kooti eyo kasita omenya etteeka eryateekawo eddembe ly'obuntu eryo
Universal Declaration of Human Rights. Article 2 eya Vienna Convention on the Law of Treaties egamba ensi zirina okuteeka ekitiibwa mu ndagaano zezirinako emikono. Kakati principles ezo zonna bwe mujja muzeetooloola si balooya bangi nti bamanyi nnyo the law of treaties tebabifaako abasinga bagala kuwoza nagende nabweru nawoza nagende nakawa so n'olwekyo tebaayo omuntu yenna yeeyibaala oyinza n'okubeera nga oli okke ebbanga ly'onaamala nga oli okke naye olunaku lw'ovaako kyovala abamu tebagaana kuvaako kubanga ne bwe buli badde anaawoza obeera olina okukola ki olina okulabikako n'owoza so temutya bino byonna bajja kulwawo naye bijja kutuuka olunaku lutuuke. Okay. Kwekyo kyenyini kakimpise ku nsonga eyawano omusajja Donald Trump bijodolo biwunyawunya pulezidenti wa America atujjako ssente ze yekyanze atulangidde batalina kutuliisa amawanga yatereza America maga kuko omuya wa America berenga yesingayo tatulina kyatwetaaza emirimu tugimukolera Somalia interest zaabwe tuzikuumye eyo tajjayo buyambi abantu bafa abalwala de bafa atabajjako eddagala naye ekyo natukireke katugende ku kino ekyensi yonna wawuliddeko last week bagamba nti tugenda kutandika okufudamya abantu bagobye mu America era njagala mwenna abatuuliza mu kitegeere nti abanoonyi b'obubudamu bayina eddembe ly'obuntu lyennyini erina okuteekebwa mu nkola eryenkanankana n'ensi eyo mwe balaze okunoonyayo obubudamu. Ekisooka tebakyeyagalira nyala mutegeera omunoonyi w'obubudamu muve ku mwami Trump byayogera naye omunoonyi w'obubudamu ye muntu nga olunaku olwaleero katugeze ndeeta kyakulabirako singa Dr. Besigye kati adduka mu kkomera nga tebategedde bwavuddeyo naddukira e Kenya oba oyongezezzaako nga yeeba muwozesa naye ebaayo omuntu nga banoonya munoonya olw'okuba yayogedde katugeze kakati Somalia egenda etereeza ebyobufuzi byayo naye wali nga tennabitereeza Abasomali babadde bayiika bangi olw'entalo eza Al-Shabaab n'ebyobufuzi era kakati abasajja Muhammad Abdallah abaaliko basipiika ne Hassan abaaliko era basipiika era ba president abazimu ku states mu Somalia mujjukira bataddeko omukono kati baagala Somalia ewe federal status ebitundu byazo ereziwe na buyinza bategeke era nga parliament yeze ebitundu zezironda ba president b'ebitundu nga parliament ya Somalia ate yeronda prime minister oba president wa Somalia so bagenda bategeka okweteekateeka naye ng'ebyo tebinnabaawo kati nga bw'olaba Eritrea eriyo abantu ekyamazima Eritrea abali wano mu Uganda naye nga ku buli kyalo njagala kugereza nnyo ku Somalia eyo gye mulaba ebigitawaanya buli kitundu kirina omukulu w'ekika ate buli mukulu w'ekika alabanga ensi ye era entala abazikulembera bakulu babika kati waliwo lisiti etambula ku kyalo ng'eriko Arafat eriko Mbidde erikaani ndi baayogedde nti kakati gwe olina okukkiriza ne bagenda mu demokrasiya eyo lisiti nga banoonyezebwa kuttibwa abantu bafa batuuliza bebo Eritrea bwe mulaba wano e Uganda bwe bajja nga bali ku lisiti ey'abanoonyi b'obubudamu kimenyeza ddala amateeka go bakwata n'obayoola n'obazza mu Eritrea kubanga olunaku lwe batuuse lwe lunaku lwokka Katonda lwayinza okubakkiriza okusigala nga balamu olunaku oluddako gye gimu ku mirambo egiba giziikibwa so kakati gwobanga eyamuzizzaayo for condemnation nawe yako emisango gye wano mu Uganda wano waliwo abasirikale abamu bavunaanibwa emisango so n'olwekyo kye mulina okumanya nti ate yo Trump ye kyakola ekyo kye nakyo kyennyini kityoboola eddembe lyaki ery'obuntu lwakuba nti tekirimalayo yagamba bagende mu nsi endala nga Uganda ne Bungereza yakikola bagende Rwanda naye abantu abajja eyo era bo babasasulira ensimbi ze babeerera mu eri eggwanga kuba baba bantu bali mu America naye nga babakyusizza location nga bamaze okukola assessment akono kaba kabonero akabwesige eri eggwanga ekisooka nti eggwanga lirina emirembe
liri stability lirina emmere mala lirina obulamu lisomuka temuli kugamba boba bwesigo butereddwa mu ggwanga eryo ne bayita reception country ngabe batu wa Afghanistan simanyina gye baalaga nina bawulira kawo tetubasanga kuna mu ssomero so n'olwekyo baddugala ne bakwata mu kizigo kati bafuuka babayiba na Uganda so abatuuliriza wabula ye mwami Trump kyemulina okumanya nti ekyo kye yagaana omanyi Africa omwogezi omu yagamba nti temwetaaga kusabira Africa Africa yo Katonda yagikola yagiwa buli kimu n'amala twetaaga just kusabira abakulembeze ba Africa bategeere engeri y'okukozesa zaabu gwe tuyina gold gwe tuyina lithium gwe tuyina emmere gye tuyina ettaka lye tulina gwekimanyi nti Ekalamoja osanga yabafa enjala ng'emasaka emmere ediba elikasasiro bayiwa so kitegeeza nti awo it is a question of distribution and market kati obukulembeze bwe bulemezezza ekyo so Africa twetaaga kusabira abakulembeze why ati olwaleero mu Make America Great Again bwe bakitunuulira nti beetaaga okufuna ebisimibwa okuva e Congo okuyiikulwa golodi lithium ono buli ayina essimu eno seereza tewali simu eyinza kugamba nti halo n'omuddamu nga temuliemu ka component k'ekisimibwa kye bayita lithium kya muwendo nnyo naye Congo gye kiri so kakati America ate bw'eba enaakola byeyagala okukola e Congo ate ensi ziri bbiri ze yateeka ku biwandiiko byayo zeyina okukolagana nazo Rwanda ne Uganda kakati kitegeeza yeetolola bwetoloozi asobola okutujjako sente ezijanjaba abasiriimu ate n'akomyawo ezimukuumira mu Congo so n'olwekyo Africa teyeetaaga kweraliikirira yadde okusabira beetaaga kusabira bakulembeze kumanya kyakukola wakati mu bitone n'ebirabo Katonda bye yawa Africa bano balete tetwagala na kumanya tewali abo bajjirako n'ensimbi zaabwe obuzibu obuliwo nti ate abagenda okuzifuna bagenda zibba kati ate babeerewo ku ssente z'omuyiwa omusolo so n'olwekyo obuzibu ffe buli mu kyenkugambye nti sabira abakulembeze naye tosabira Africa ensonga ezibuziddwa ensonga y'ekibuga twagimala kusoma twagikoonako yes gwe just kyoba omanya nti ekibuga ekiri ku mutindo bw'oba oyagala okutegeera Kampala bw'alina okutunuulira n'engeri gy'alina okukwatamu omwala kuba ensonga nze gye mpulira juzi twadde ku mukutu ogumu ne bamemba ba palamenti abamu naye nga tewali waagaana nti ogwo omwala gwetaaga kuzimbibwa naye nga bonna kye bagamba mitendera kituuka kitya okubanga baguwadde haamu y'abaguzimba kakati ffe abatuuze b'omu Kampala ekiffe tekitukwatako ffe twagala omuntu yenna atalina lukusa guzimba bw'akwatibwa atwalibwe mu ki mateeka naye ekyokuba nti guzimbibwa gufaanaganeko nga bolaba Cotonou Benin oba Durban wane South Africa oba bw'ogenda ku Zamalek Egypt osanga nga River Nile yo eriko ne botel hoteli namba naye nga ziringa maato zitambulira okwo bo be batusinga n'okuba n'omugga ffe oyinza n'okulowooza nze bantwalayo nga nindibuuza ningamba kiki kino ng'eringa ye source of River Nile so nga gye gukoma source eri waffe naye ffe awaffe basererawo obuserezi bagamba ono budagaali mu museze oba kati bodire omuzimu nga gwogula okufa gwafa ate gwe basaba bo abalamu babeerewo so ebyaffe byetaaga nabyo kukyusa oba byetaaga muje n'otafire abagambe nti tulina gategeka ttaka ly'abalalu ekibuga nga kiyitamu amazzi amaddugavu wakati ekyo tekiba kibuga galimu buli kintu buli kintu amalusu abawanduddemu abafuseemu abakoze eki ababbye ne bayikwekamu so n'olwekyo twagala abantu baffe abakulembera ekibuga ffe temutuyingiza mu nsonga ezaani akulaakulanya kuba mmwe mulina obuyinza twagala nkulaakulana mangu okutereeza ebyo kuba mumanyi we babitereeza bw'oba ng'ozimba nga toyina pulaani eri approved by city council tokkirizibwa kuzimba twagala bagende bajjewo ebibaati ebyo si byaffe sitwagala ffe batubuulire mulimu gubalemye gwe kakati ffe bwe tujja ku mbaga nga twakusondedde embaga ne tukukolera ffe toddamu tubuulira nti omukyala agaanidde mu jjiini buli kiro gy'abeeramu ebyo birala ogwaffe twagumala tibuzana asula bugomesi
atasuze mu Kalino Gomez naye jini bayambadde ogezaako okukola emirimu ngana ya zipu yobolaba omanyi mu mateeka bagamba nti ne bwe mukola embaga n'emenya emiti bwe muba temunneegatta nga mmwe abagole tebuba bufumbo buli mateeka nakakawayiro mwekali ate n'okwegatta waliwo n'authorities eziraga ne inches ezirina okuwera bagita S versus S n'olwekyo nazo zennyini mu kooti baziteekayo nti tezaawera muyinza okuba mwegattira mbalala ne zitawera ekipimo amateeka nago kalimu gama wempye simanyi lungi akujja wano mbasomese busomesa nga buli we mwagala wonna wembasomesa etteeka ly'obufumbiro lisomeseko gye bujja kubanga n'olwekyo ndaba babeera ne fuuti ezo abakulu b'ekibuga tebatuyingiza mu bya kisenge ffe gwembaga twagumala ne tubalonda twagala kakati bakole emirimu egy'abalondesa tebatuzaayo eri kanso osibudde ndowooza njagala nkwala omusaguno banayo basiibula mwebale nnyo era banange Mukama abankuumire mwebale.